Kale, Ibra atageja atakoga, atawanvua. Atakola byonna. Andi ya buli kimu okitegedde. Kati oba togeja tokoga, toyinza wanvua tosobola. Oyo omukulu Ibra atukola omulimu gwe gumu gye mugwe mulabako gwa YouTube. Ate nagatako n'ogwa TV wali program kona kyakwasaganya. Akendo kasuka obaka ku social media handle ye. Obukedde okukyamula ye n'abawagizi be. Ibra, mbadde sikimanyi nti anko Ibra olina omuwala omukulu bw'ati katusuubire munaye. Ibra we bali kuza, mbadde simanyi nti taata olina omwana akuze okutuuka ku kino. N'okubeera omusajja obuvunaanyizibwa n'obeerera muwala wo okusinziira ku by'otaddeyo. Okitegedde? Ayina obaka bawereza muwala we asomera ku Kawempe Muslim Secondary School. Bwengatagatamu alabika yagenda okubeera alabika agenda kukola senior 6. Kitegeeza either Ibra wakeera okuzaala. Wakeera okulabika nti oteekateeka ezadde. No one could believe this. Nange bade sikikiriza naye nasona kuluza tuba muganda we. Naye si obubaka bwe yataddeko obulaga muwala we. Okusinziira ku kiriwo, Ibra akedde kuweereza muwala we success card obubaka obuwanguzi n'atugamba nti Allah guide my sweetheart, lovely queen, my sugar, my earth and heaven. Next Mukasa family breadwinner. Next family doctor, superwoman, Sarah Mukasa's most loved granddaughter. I wish you success in your final exams and big quick recovery, baby wange. Nobody will be able to sing a story. I'm going to be Allah guide you. Who guiding at Chimurugana? Mchimani Muruzungu. Allah Kurambik. My sweetheart, Nebula. Next, Mukasa family breadwinner. Chibach Tegeza. Mukasa Dako. Muku. He's taking his own nature. Okulya Nabari Dao. Family doctor. Mukasa Waliba. What deva Ibula. Superwoman. Mamma. One over David Ibula. Sarah's. Mukasa's most loved granddaughter, muzukulu wa Sara Mukasa, mama wa Ibra, wa singo kuhagara ya muzukulu yoyogo mula wako. It is just a surprise. Eri ba wagizibe. Era anji bachisanyu kiteko, ni bache unya. People couldn't believe. Nti munange Ibra Mukasa ino mwana yenka nde wano. Na ye munange, that's nice. Nse chensi mechibande chimu, that spirit of okuwelela. Mune okuwelela kuzimu. Niyo mtu wabako atakasenteke na awelida na akura bichi. Chiba chirunji nyo. Ilanga. Nange mwishigira success mwuzo bie. Aba sinyafo bahamala. Sinyafo ya mala. Bahamaliliza. Waluwa mala waluwa. P7 nyo bahamala. Bagena kura wicked jabo. Uono uniform wenu ya senior 6. Bibada kuna bao. Ntuzo ba na bao kumani. If not. Bibada mijize. Sobe kutyo. Bweguli. Nabo akizima myoza yoza bambi okujja ko olobeda bamukolokota mu mwala singa tato bwafu. Tekigana. Ade kuna bamusango. Mu munango mwala singa tato bwafu. Hey, it is very okay. Abala bagambya alabika muganda we. Hey, muna. Kale nze wasoma nyo mwebale nyo ngamtugobeda.